girl. I want a nice girl. Amen. Chachan. Busobo zigo dufre. Mbera wa. Mbera kabo wa. Sibidi lentanda imono. Bichi gwenga tato mkuza vyo ya gala kwa lembu fumbo. Lidia imeche musibirida. Ayongiro kwa gara agendo kubero. Oba agendo kubero muami we. Oroe gwetu zade muami dani mubiru. Amuagare. Era ngobu fumbo wona. Bwebutambuja kukuagara. Ayongiro kumuagara. Nokumulira mwe mirembe. Nga omuntu omu. Kubanga chawa ni chiwanti ababiri bweba sisinkana bafuko omuntu omu so bafuko omuntu omba kwatagane obulamu musobola kutambula wanonno banyina abalungi basembera mpola mpola olonno nga bamuleta n'ekimuli ekitrending nga oba ekiri ku mulembe kiwandiise ekya trolley Basaliza iradala ngeri nyalye yasitukanga wabasaliza mpola mpola paka owasuriwe Daniel eranga wanono bwe yatuka bafuna ebifanani mu poses ezenjawala byonna byonno ambye sisobola kwefuganza ira ensonla enyambula menya nyambate ensowera byamanyi byerabira malane mbinchukire Ime yaddayo mu nju era nga awo ebirabo byaleetebwa baleeta ebirabo bingi nnyo era nga baali babisabise mu colors ezaali zaako obulungi nga muno mwe mwali color ya lemon green saako ne color eya red eyabirabise nnyo obulungi Nzasenga birungi Stella. Birungi Stella. Ndiyo musibirira ntandaki. Lidia ni musibira kuhuro musaija alika kurudize ngambo. Timba yechidala Nyambala komasiya red ngeri mukakala ka lemon green echajayo nyo echintu chenye chali mchidala Daniel, ekintu ekyenjawulo kye yakola, yamuwa akalabo akali special okuva uwe anti yamuwa omukeeka ogwali gulukiddwa mu linnya lye. Ebigambo byonna biri ku mukeeka guno. Otyo. I love you, my immaculate. Obeera wonna otulangako kakeeka kano ne bwe mba siriwo olwomuliro kwange. Immaculate. Nkolera akantu kamu kokka. Njagala omuwe haga ngeri 100% correct. Muwe haga, soko muwe haga ngeri 100% correct. Kusula muhaga. Yes, the 100% correct. Right? Tula kacheka, omukazi ya watira ngonkolo. Go ahead, go ahead. Kongele yo, kateke buchukumi. Darling, I will be loving you. Stop. Fire, stop. Thank you, my... Son. Immaculate, you have got a case to answer of loving this guy very much. Look at this face. Kateke buchukumi. I know the years are showing. Where is our Look at this life. Stop. Yeah. Mama, tula kuwa, no? Uwe bila.
Orono ngate ya koma kwecho anti ne mama wa ime ya muwe bilabo binji nyo ebiali special omwali flame nga zilimu ebifana nye sako ne bilabo ebilala mama wango mbunji nyago mbunji nyago mbunjara mtono oya majuraji nyatakara kukabe mami mbunji vera ulisigara mama oya majuraji. I am the life God has given me, and I know who I am. Omulundi ogwokusatu nga gutuuse, ime buli we lyafuluma panange kyayitirira ate ne guno yanyuma okufa yajjira mu kakala ka orange ne lemon green ng'eno nno teyali gomesi ng'emirundi ebiri egyasooka nedda wano yayambala obusuuti bwabwe nga abanyolo era nga bwali mu kala ezo ezaali encamufu ennyo obulungi. Kedwako abawala abalala b'omulujolo era nga nabo bali mu busuuti obali mu kala ya pink ne black omusamusamu era nabo banyumisa nnyo ime kubanga be bali bamuwerekedde. Ng'akadde ka keeki katuuse mpola mpola ime yatambula ne muganda we era ne batuuka ku keeki ne bagisala. Pola yatwalira ko mwagalwa we Daniel namulisako era naye Daniel oramulisa bwatyo namunanika akaweta kankusibiddawo gakabonera kalaga sibiddawo era enakuzo bwezi 12 agomunana yakutwaleza mwebe mumaaso gakabonera. For your happiness and Fiona, I'd give my last breath from this moment on. Akaboka mwala nga katuuse ime yayambala ka kala ka pink olw'okuba nti obudde bwali butandise okuziba omwali ne ka black akasamusamu ne ka gold era akatonotono akajjirayo ddala black beauty ye. Ebibala bingi nnyo akoze emyembe nanasi n'ebirala bingi ogire ng'olyangako. Ngalese kaboka muwala munonno mwalimu ne sawa jia wa Daniel okumuka kasati ainanga okumukumira obudde bonna. Bwe gutyo mukolo gwaffe bwe gutambudde tubaagaliza obufumbo obulungi n'ebirungi byereere. Ewe bantu magatambula okungemesa okutuuka buli zewakiringe walula. Bwetyo essaawa yaffe esooka ate bwe tugikomekkereza ndozo laba ekyali emasooli banange entimba yali nnungi ate nga bambi ne immaculate ddala basaaliza omwana bwe dda ayambala engoye ng'asaaliza abazze okulaba nga basaaliza mu biru ngamba sitaatiwe eyamwanjudde naye nga bambi thank you very much. Omukolo gubadde mulungi nnyo, omukolo gubadde gwa ssanyu, naawe ayina omukolo
ngo inasho ya galo kopa ebisera byonna buli lwa sande saa 10 nemu otekanga ka Bukedde TV mukwano buli kalonda yene yetago mukolo gwo mulembe abeerako atenga nawe ayagala okubeeranga omukolo gwo tugulaga muje time echali yo space echali yo nyingi obolimbalala obaguru obaluwero gwo bagukwatira wa mukwano ngate twaliyo leta sidio nawe ayagala okubookinga jangu obudde buchali yo bunji nyo kagubanga gwa mwaka gujja jangu mukwano solo kubera ngo ogbookinga kati ate tufune ebyetagisanga obudde buchali sande bera yakakadekamu ngenda kuberanga nkomawo ne sawa yaffe eyo kubiri mbagalanyo eneyo Bukedde TV TV yo mtu wa bulijjo bambi temuvako sawa eyo kubiri ejja